kiri kwa jamate kadama agamba alimo kilo chikumi mwavili kilo chikumi mwavili ate ati ati bosa mupima apima yehuza okupima apima kuno bosi kwa mupima kwachi tabanga basada ko baba jamu insigo bamugama ntole amala kende lalata ku kilo chinana so ayagala kumanya lwachi bosi we amupima apima aina zino kilo chikumi mwavili mzayari agade na ila azikendezeko kilo chikumi mwavili kilo chikumi mwavili yezo njazo ya alizagada azikendezeko wakati ya kuwe la chamiru ni hevili hawa ina kudagala oba yomumanyi vya solo kukula na akendeza kukilo ze chikumi mwavili wana ukumubu ulida lwachi bosu wa mupima apima ayagala kuwabu za mweje muli baba pima apima tabanga boso kumupima apima ayagala kumanyi chuo uolo wichituuse chuo uolo chikuze mutima kukuze na bane zitoi katumulilize Mr. Kadama TV banange wa sotia wevali tuweleza Mr. Kadama TV omanyi waliwe vintu evimu ngenda nembi uliliza Newe malo kubi uliriza. Ewe mungendo ukulaba. Ngajitufu mnyumba mwendi. Mwevili. Akati, mbade mpuliriza wanuka voice note. Nenzo ukulaba. Umana ngagamba. Bosi we ya gula minzani mnyumba. Ukubanga bampima apima. Akati, nze nange. Bosi wange agenda naleta minzani. Weyaleta minzani. Nangamba jangu oyimirireko wano Amina. Nentambula. Nenzija nenyimirira ku minzani. Mr. Kadama TV. Omanyi minzani okumbala kilo chikumi mwavili. Nga zenina. Naita mukazi we. Mchala we yaja. Omukazi naye n'ayimirirako. Omukazi yali na kilo chikumi abiri musanvu. Nze nalini na kilo chikumi abiri. Omukazi na kati omusajja n'amubuuza. Eno minzani mfu chichi. Ne bakwata minzani yo ne bagiteekawa mu kisenge ne bagitereka. Ate nalindi awo omulundi omulala. Ng'ate baleeta minzani endala. Kati webaleeta minzaani endala era ngenda okuyimirira ku minzaani nga zezo kilo zange zenyini nina kilo kikumi abiri n'ate omubiri gwange gwomuweweera empulira era emirimu gyange ngikola bulungi naye nga kwewenyimirira ku minzaani kale nzeze kilo zange ni kwembanga nali Uganda ku mirimu zange webaali nga tebanakunziba kuba nze nali ndi mproduce kale we nalinga ndi bulungi mirimu zange nali mu kilo kikumi kumi nali siweza kikumi abiri kale munange we nafunamu obuzibu bw'okunziba kwe kutambula n'enzija eno e Saudi naye era nali nsaze kiro kubanga nagenda okujja nga nina kilo kikumi kina nga nina kilo kinaana mu bbiri mu kujja kati we najja nga ndi mu kilo kinaana era we bampimanga eri ku mediko nga zezijja kilo kinaana mu bbiri wezityo kati wano wenatuuka kale mu nyumba wendi wabadde tewali buzibu bwonna kale nga nina emirembe gyange naye ekineewunyisiza omwana oyo omulala naye okugamba ku kya kiro okukupimaapima buzibu ki obuli mu kintu ekyo abaposi bava okubanga batupimaapima kugamba nti wakupima nti oyinza okuba nga oli muzito nga tosobola mirimu oyinza okuba kwegamba sibitegeera Mr. Kadama kuba nange nawulidde awo omwana mu voice note ng'omwana yakyogera ate nga nange mu nyumba mwendi mwekiri owulira kale kwe kugamba munange kasooke mbuzeeko wano Mr. Kadama TV kubanga era nze ntera okuwuliriza obuzibuzibu obulala ne ngenda okuwulira ng'abaana abamu bakuddamu awo ne mpuliriza awo ekyo ne nkivaako
nemba nga amaze okukitegeera n'amakulu gaakyo naye kati mpuliidde oyo omwana owa minzaani oyo kyova olaba nkwebaza voice ono era nange mbeereko ne kyentegeera ku ekyo ekya kiro naye nga gamazima nina kiro 12 ezo kiro zange esaawa eno zendiko.